kisasa kikoleddwa nga kibi era najja ko wano wenyini misera bibisiyaga wano wenyini wetwali wano nembagamba abantu aboogera ku bisiyaga abamu bayinza okuba nga babyogerako nga ababivumirira naye ng'ekigendererwa kyabwe kubipromotinga babitutumule neboogera amasomero somero ego lirimu ebisiyaga gwoneza amasomero katola byasirika kyaba kati eryo limu nabyo ku makubo g'okutunda ekiko kikolwa ekibi abantu bayinza okuvaayo nga bakyogera ku gwe ng'owulira nga abakivumirira naye ng'enjogera yaabwe yonna egendera mu kikola ki kukyongerayo kukisaasaanya era omuntu ayinza okuba katolaba abantu abamu abaali basomesa abantu abasawo batambulanga basomesa abantu abavubuka mbu okwewala sirimu naye ne bawunzikanga babasomeseza bwenzi ate okitegedde naye nga bwebatambula bagamba tusomesa abantu beewale ki sirimu kaakati okukakana nga baleeta emmeeza nga bagiteekaawo nga baleeta ekintu ekifaanana nga gundi nga baleeta kondomu nga balaga kati ngaagamu ku makubo mbo ag'okwewala kati obalaba nga batekawo ne tivi ne kamera nga zibakwata mbu ago gamu ku makubo ag'okwewala ki kati awunzika akoze ki awunzika asomeseza busomesa ekyekikolwa nga yerimbise mu kusomesa abantu beewale sirimu ate byasomesa mu makubo g'okwewala sirimu awo abaana bano bavubuka bukodyo bukyabe bayinza okgenda ne beekyanga ne bakola ki ne babeera nga teri akyabakuba ku mukono ne kabadde yeeraliikirira n'akola ki ne bakamugyamu nga takyalina kyatya baba bamuwadde obukodyo obulala so bo beerimbise mu kusomesa mbu abantu sirimu tabakwata kati n'ab'ebisiyaga nabo mulimu abantu bwe bato ng'asobola okujja ng'abivumirira naye ng'ate agenderamu kwongerayo kikolwa ekyekibi kati essuula eno allah subhanahu wa taala olaba bali mukyala wa abi ayubu al ansaari bagamba ye bwe yawulira ebyo mukyala we bwe yali amubuuza yagamba ma yakunu lana an natakallama bihatha fe tetugwana kwogerako yensonga laula isamitumu dhanna al muminuna senga abakkiriza bwe bawulidde ebintu ebyo bakoze ki kati allah namala nakyogerera ddala ان الذين يريدون ان تشيء الفاحشه في الذين امنوا يريدون يحبون ان الذين يحبون ان تشيء الفاحشه في الذين امنوا شبون الذي لهم عذاب اليم مزما بابانتو باغالو كساسانيه بينتو ايبيبي موكي موجتما بساسانيه بلي اوموابي وليكو بلي اوموابي ماني لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره بين يبن رزو ابيرو ماكونسينه كشي نكونكمير الله يغانا يشكولو يشبيت باكساسانيا اما ولي لما بيت باكا ساسانيا يشكولو يشوب تمونغوليا تمودو موتو تباكساسانيا اما بيجي ولو ابان بينو ابو تامبي nga abavubuka mbu baali baana bato nga bali eyo mu nsiko nga batemako ensingo z'abantu nga bagamba allahu akbar allahu akbar bwasaasaana naye nze buli yakamperezangako nga kasanabangako kyawandiise nga nkasangula era nze saakalabako na kati nawulira banyumya binyumye naye mabigaawo banga siddene nga bagamba bali mu jihaadi abavubuka mbu bali mu nsiko oba baaliwa nga batemako emitwe gy'abantu nga baga allahu akbar nga bwe muntu bamusala nga bwe basala ente oba embuzi nga basala baga allahu akbar allahu akbar kati ebyo ebikolwa bwe bityo tebabisaasaanya edda bwe twali tusoma emabega kaayo twali tusoma e madiina basaasaanya nnyo okufa kwa muammar al qadhafi abavubuka bonna bonna nga olusi bakuŋŋaana ne balaba mulenzi tajiba
nezi sara wako bamuta nakati simanyi simanyi bamuta nakati simanyi sara gala kutunulako kulaba bamuta batya nebyo nawulira nga buli wodda kujamya abyo omaga Gaddafi ngeje bamusemu banaye Gaddafi ngeje bamusemu nga buli omwa inoku nonye simu atunuleko alabe Gaddafi bamusi batya nzita chi Gaddafi je bamusemu sajja abaddo wa amanyi nena kati simanyi era simanyi cha ifana cha nakati sikiraba ko wantu wonna kati ebintu ebibi tebabisasanya mu bantu kubanga mu kubisasanya mulimu okwonoona abantu abantu bangi bayina emitima emibi ku bannaabwe ninga akyabuliddwa bulwa kikolwa kya mukola okiraba nga akyabuliddwa bulwa kikolwa kya mukola kati gwe n'omulaga ekintu nga tiddala akisobola naga buli jonze simanyi kyakkola leero tajja kusulawo musajja wabindi ng'ekiro bamutukumbula gwe yabisaasaanyizza olwo gwe ofuuse ensonga nga Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala bwe yagamba yagamba tahdidu lmunkar yuaddu dilalatan ila lmasiya tahdidu ekigambo tahdidu kwe kubanga onnyonnyola ekintu exactly nga bwe kyabadde ng'okivira ddala ku ntandikwa nonnyonnyola obuwonvu kyatambuddemu enkola yonna prosesi yagamba tahdidu okuba tahdidu mu lulimi oluganda kitegeeza kukomeka okukomeka ekintu okuva wano paka wano yagamba tahdidu lmunkar okwogere okunnyonnyola munkar nga bwekolebwa bwe yabadde yuaddu ekyo kibalibwa dilalatan ila lmasiya kibalibwa nti oba olagiridde abantu okukola ezambira abadde tebanyimanyi kiki kyembagambye abajja okusomesa obubi bwa siriimu naye ate ne bawunzisa nga bakoze eki nga bayigiriza tahdidu lmunkar yuaddi dilalatan ila lmasiya okunnyonnyola ekintu ekibi nga bwekikolebwa obalibwanga alagiridde abantu bakola eki bakikola abantu abamu abaana abamu bayinza okutemula bakadde baabwe bayinza okubba bakadde baabwe naye nga bayigidde ku firimu firimu n'agibeerako n'alaba n'akaaba nakiraki n'ayiga obubbi byonna abiyigidde awo kati ng'ogyeko amuthire ntonotono omuwalimu zayinza okwogerayooko okugyayo ekifaananyi bategere kyagamba naye takkirizibwa kunnyonnyola kintu mu kawonvu nakagga kunnyonnyola kawonvu nakagga nga kibi akiyita kungulu kubanga mu bonnyonnyola mulimu ate agendayo kiyiga obuyizi ayinza n'okuba tali muzikiti gw'osomeseza okiraba ayinza okuba tali muzikiti gw'osomeseza naye ababeera oku ku mitimbagano gwe ate okimanyi nti emisomo gy'abaseeka egisomesebwa n'abatali basiraamu gye basinga okulaba gwolaba bana babigi ex abalokole omukutu gwabwe baalaba nga tebalina kye bayinza kugutambulizaako okujjawo okugutambulizaako irimu y'abamaseeka mu kugivoola tolaba nti era ekyo kiraga izza ekitiibwa kya ddiini eno ng'alaba talina bamuyitaani talina content talina content gwayinza kukozesa atambuze amawano ge ku mukutu gwe ogwa big x ogw'abalokole oguvumirira obusiraamu ng'alaba talina byayina tteekako abantu babirabe okujjako ayina tteekako byaki kyobula obusiraamu ayagala obukozesa mu bubi afuna nayagala okukozesa mu bulungi akolaki abufunamu kati kiri eri ggwe kyosazeewo obukozesezaamu la kathara llahu amthala haula saba allah aleme bayingi waza abafananangaoyo wa big x naye alaba tayina byayinza tteekako buli lunaku ayina tteekako bya busiraamu naye mukubuvuula n'okubuvumirira navumirira kino navumirira kino nagatta seekolo naleeta ono omuntu omu namugatta okiraba naye mabegawo nalabyeko yampeereza ngaera agasenze ebi naye ngaebigambo ekigambo information gyempa eri eki naye ng'agikutuddemu bwepa kano n'akaleeta lwako ne kano n'akaleeta lwako nga gwabirabye obulabi otegeera nti nina ttanaakudhu mu byenjogera nti mba nkubagana mu byenjogera nze era n'ateekako n'ekigambo ekigamba mbu intaneti teyeerabira mbu intaneti teyeerabira obutamanya information kiki gye nali ŋŋamba nagamba nti ffe tetulwanyisa buwangwa na nnono owulireyo ekigambo ffe tetulwanyisa buwangwa na nnono
wabula tulwanyisa ennono yonna n'obuwangwa bwonna obukontana n'obusiraamu. Okiraba kati kirija kikutula kyokka, ffe tetulwanyisa buwangwa na nnono, nakikutula kyokka. Tulwanyisa obuwangwa n'ennono nakiteekawo nakyo. Kati olaba ye akutulamu kutule pa nakateekawo nekalinaa tasobola kijayo bwati. Fede tulwanyisa buwangwa na nnono nga bwe bagamba na kalicha zaabwe. Wabula tulwanyisa obuwangwa n'ennono ezikontana neki? Ekyo bakita dhikirul khas ba'da al-umum. Okitegeera? Kati ye tasobola kukitegeera kuba ye obulabe bumujjudde awulira afa. Dhikirul khas ba'da al-umum. Okwogerayo ekintu ekyenjawulo oluvannyuma lw'ekibuna ekingi. Okiraba? Fe tetulwanyisa abatuuze b'e Kawempe. Okitegeera? Eyo am. Eyo am. Fe tetulwanyisa abatuuze b'e Kawempe. Naye omutuuze yenna ow'e Kawempe nga mubbi tumulwanyisa. Kitegeera? Kino kiri khaasu. Kyeyawulidde baki? Kyeyawulidde babbi. Naye nga nabo basigala min dhimni sukkaani Kawempe. Nabo batuuze baawa? Naye bo tubalwanyisa lwa sifa eno ebeeyongeddeko. Eyaki? Bakita dhikirul khaasu ba'da al-umum oba ba'da al-aam. Era mu Qur'aani emirundi mingi nga Allah olumu yadhukuru al-khaasu al-khaasa ba'da al-aam aw al-aam ba'da al-khaasu. Emirundi mwejiri ng'olumu ayogera n'alisoosa abangi n'ajjayo ow'enjawulo, oba oluusi n'asoosa ow'enjawulo n'aleeta abangi nga bwe yagamba kul man kaana aduwan lillahi wa malaa'ikatihi aha wa jibriila wa mikaal kul man kaana aduwan lillahi, oyo yenna abeera nga mulabe wa Allah aha wa malaa'ikatihi ne bamalayika be wa jibriila. Jibriila si malayika. Kati ekyo bakita dhikirul khaasu ba'da al-aam. Asoosa n'ayogera bamalayika, then n'ayogerayo ow'enjawulo kul man kaana aduwan lillahi wa malaa'ikati wa jibriila wa mikaal fa inna allaha aduwu lilkafirin. Asoosa n'ayogera abangi n'aleetayo ow'enjawulo. Era bamanyi bagamba min fawaidi haatha assiyaaq, egimu ku migaso egibeeramu ekyo tambihi ala fadli lkhaas, aba akutegeezaako nti ono gwayogera oluvannyuma ayina enkizo kubali. Kyekizaamu omwogeza yekka n'amwogera yekka. Abantu mwenna mbayise ku mukolo yekka naye kakooza tobulawo. Kakooza tali mbata. Kitegeeza mba mwagalamu olwagala olwaki? Nti ye ateekwa buteekwa. Rabbi ighfirli wali walidayya. Allah tabaraka wa taala ansonyiwa. Kati eyo dhikiru al-khas rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina walilmu'minina walilmu'minati. Allah ansonyiwa ne bakadde bange abo bankizo na buli yenna nayingira mu nyumba yange. Osonyiwe n'omukkiriza omusajja n'omukkiriza omukyala. Tekiza abakkiriza bangi asoose ye niye yawula rabbi ighfirli. Wali yasoose kwogera bangi nayogera omu, wano yasoose omu. Allah ankolaki? Nsonyiwe ne mukadde wange, then nayongerako buli yenna aliyingira mu nyumba yange. Osonyiwe abakkiriza abasajja n'abakkiriza abakyala bonna. Ate naye Ibrahimu ayingira mubakkiriza abasajja ne taata wa nani? Taata waawe ye taliimu. Ye Ibrahimu ayingira mubakkiriza abaki? Na buli yenna anayingira mu nyumba ye amwawudde naye ayingira mu ki? Kubanga bannabbi bonna abajja bava mu nyumba ya Ibrahimu. Kati so oyo omulabe w'obusiraamu big x bwato bwakola. Kikulaga fadhuli y'obusiraamu nti n'abulinako ensaalwa abuyinako enge efubitizi abiyinako eki ekukuuzi abiyinako obulabe n'ensaalwa alaba nga talina kyasobola kupromotinga nakyo omukutu gwe okujja kupromotinga n'obuki ate n'obusiraamu mberi mu ngeri ebuvumirira. So min fawaidi hadhihi sura mu migaso gy'essuura eno mulimu attahdhiru min isha'ati alfahisha, okwewaza abantu okutasasanya ki bononefu ebikolwa ebibi fil mujtamai mu sosayati mwe tuwangalira. Ekintu bwe kibeera nga kibi omuntu weyeweerayo
akitwale ku mitimbagano kikulaga khubuthi nafsihi omutima gwe mubi nnyo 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 banga ensonga ne bwe baddewo nga ddala ntuufu ekkubo ery'okugi ogitereeza sikitwala ku mitimbagano tezisobola kubanga ery'okkubo ttuufu ery'okutereeza ensobi yonna eba eriwo tekisoboka kiringa omuzadde omwana wo bw'akulemerera n'ogamba kamuteeke ku social media mulabise gwe weerabisa osobola omulabisa omwana wo era ddeyi naakusekerera dadi gwondabisa ne bwakusekerera obusekerezi naakusonga mu busonzi ng'agira bwati ng'omwogeraku abantu basekerera gwe kati atoolo nga ye omwana akusonga mu busonzi ateekawo akafaananyiko waggwe ng'oyogera mbu kankulabise mwana wange nga naakusonga mu bwati abantu bona bateka ti gwe mukyamu kati taata kati ithan ekikolwa ekibi mu busiraamu tekisaasaanyizibwa tokitwala mu bantu bangi tukakatibwako kubikkirira bannaffe abalina ensobi faida eyokutaano eba yakutaano tahaddathat suura an wasaili lwiqaaya min aljarima essuura eno yayogera ku makubo tahaddathat assuura essuura eno yayogera an wasaili lwiqaaya min aljarima agamu ku makubo agayinza otutangira ebikolobero essuura eno yatubulira ku makubo agayinza otutangira ebikolobero watajannub annufus watajinibu nufusi asbabu ligra'i wadhalika bibayani adabi albuyuti essuura eno yakikola etya okutubulira ku makubo agayinza otutangira emize emibi n'ebikolobero okubeerawo wadhalika bibayani adabi albuyuti engeri gye yanyonyolamu empisa z'amayumba wastiidhani ala ahliha n'okumala okusaba olukusa ng'ogenda okuyingira mu nyumba y'abantu kubanga bwoba wasabye olukusa ng'oyingirewo omuntu oli tayinza kikuteekako nti wabbi ekintu kye naye oli waba wayingidde buyingizi olw'okuba mukwano gwo n'otuula kati webabawo ekibuze kyonna era kati ati juma namusanze munda zinekizi kugula ng'ali munda kati kyonna ekiba kibuze bagamba ki gwe okutuula emabega wa kawunta y'omuntu okuyingira obuyingizi mu bizinesi y'omuntu nga takuwadde lukusa ebyo byonna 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 emembe eyinza okusindikakenda kusindikulira memba noobeera ng'olabaawo amazike gali awo agaaliridde awo ate agenze muwuzo nga mutuufu badde toli mubbi naye ate nojjukira nga bakubanja mitwalo ebiri ng'omusajja akuli bubi yakuteeze nekuteega wali awaka asinoga istigifaaru allah yaziteerawo ki naakola istigifaaru okati obuuseewo nezikeri omusajja limu erimu analitegeera galiwo mangi tozisokodde wakati abala bazisokoola wakati ekiraba kyonna ekintu ky'omuntu kyogenda okukozesa mala kusabanga lukusa ne bwe kiba kiina ekyonoonese naye nga bamusabye olukusa eshariya egamba totanga naye ekintu ky'omuntu kyotosabyeko olukusa notandika okikozesa kyonna kyonna ekiba ku kintu ekyo otanga olaba nemmere abamanyi baali boogera ku kitaabu lkiswasu boogereramu ebintu bingi nnyo kitaabu latima kitaabu lmuamala bagamba singa omuntu atuuka awantu abadde atambula oba ali mu nsiko naafubutukira waafubutukidde mu maka g'omuntu ng'enjala emuluma nga ddala ekiyinza okumuwonya enjala mmere eri awo ku ntamu kati shariya bagamba bw'aba ddala agenda kufa nga nnyini mmere taliiwo alye naye waamala okulya agiriwe wonna kasaga nga bamuga emmere kati bagivaliwinga ebadde ya sente mmeka n'amanda gaabwe n'enku n'eki ne supu gwe bataddemu n'ebifi byonna oleka obisasudde wotobisasula basooka ne bakutwala ne bakusiba ng'emmere bwekugwamu nga webasonda emmere gye wakoze eki famire ebasonda oli mulamu kwokufa nga kwavuddewo ati ne bamusondere sine zaki
zemmere y'abantu ebyo nabiyingira mu istiidhan ekikulaga nti ekintu kyonna ekyo eyo emithaalo eri etegeeza nti ekintu kyonna kyokozesa biduni idhni malikihi tadhman nga nannyini kyo takukkiriza tadhman okola ki okisasula obujja ekintu kya muntu mutoka ya muntu n'ogibagulawo n'ovuga tomaze kumugamba konna akabenje kekola gwosasula kyonna kyokozesa ku kintu ky'omuntu kasita akabenje konna akakituukako osasula era essuula eno yannyonnyola engeri gye tuyinza oziyizaamu amazambi ngaago okubeerawo nga tulina okusaba n'ekkuba eddala wal amuru bighadhi al basari n'okulagira abantu bakkakkanye amaki amaaso gaabwe buli okukkakkanya amaaso ebintu bingi bewali badde ogwamu by'otosobola kugwamu olw'okukkakkanya amaaso bewangi bewali badde weegomba tosobola beegomba bewali badde otunuulira ebintu by'abantu n'obikwatibwa ensaalwa tobikwatirwa nsaalwa bw'obeera ng'amaaso go gakkakkanya eyo nali okkuba makubo agaziyiza amazambi okubeerawo wannahayu an ibdaai zinati lilmaharimi ekkuba eryokusatu eshariya lyeyateekawo mu ssuula eno eriyambako okuziyiza abantu obutagwa mu mazambi annahyu wal amuru okulagira bighadhi al basara annahyu an ibdaai zinati okugaana abakyala okwolesa ebyokwewunda byabwe lilmaharimi eri abantu abatabazira kukola ki kuwasa ero nali okkubo eshariya yajja nali mu ssuula eno nga geegamu ku makubo agaziyiza emize emibi obutasaasaana abaawana ab'obuwala gye bakoma okutambula obubi gye bakoma okwambala obubi gye bakoma okukunama ne bwe babeera waka jaraimu zibeerawo emize emibi gibeerawo abaana gye bakoma okwambala obubi ab'obuwala ne bwe babeera waka kubanga waka tobeerawo obudde bwonna abagenyi bajja balambulagana abaana abakulu bokka lwaki abaana abakulu abawala babeerawo nga bambadde enkunabyo ng'ate awaka waliwo n'abaana abakulu abalenzi lwaki bakola bwe bati kati shariya egamba nti ebintu byonna ebisikiriza ku mukyala bamulagira okubeera nga tabyolesa abikukulira bukukulizi mukiraba era teri ayinza kwagala kubeera ng'alya ebitumbuuwa ebibikkule ng'enfuufu ebigendamu n'aleka ebitumbuuwa ebibikkeko ebiri mu kaveera gwe oba gwogula kuki wamma abatunda bali awo babiri ono alina ebitumbuuwa byonna biri awo byasamye biti ono alina ebitumbuuwa bye abibisseeko ki akaveera wamma gwogula kubirwa enfuufu eyo nga bwogiraba eyekunte ogula ku bibikkeko si bwe kiri oyo alaika abeera mulokoni oyo abeera mulokoni nga supu ayokya nam ithan obusiraamu tebutukkiriza mukyala kubeera awo nga yeekoze ki yebyudde neyemyusa n'akola ki alina ayambala engoye ezinaabakuba nga omwana ow'obuwala amala nakubuuza maama wekanuka n'abakuba nakya genda bugenzi wamazeeyo dda nedda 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 maama oba mukyamu nnyo okukkiriza omwana okugenda nga ddala akunamye mu mbeera efaana bwetyo eyo nalyo okkuba essula eno lyeyajja nalyo nga liragira ligezaako kuziyiza emiki emize emibi ekkuba eddala walhathu ala inkahi lfatayaati ala inkahi alfatayani walfatayati walfatayati ghaira mutazawijati walau kanu fuqaraa era mu makubo ag'okuziyiza ebikolobero obuteyongera nnyo okusaasaana mugitama mulimu alhathu ala inkahi lfatayani walfatayati essuula eno yakubiriza nnyo abaana okubalagira okufumbirwa ng'obudde butuuse abaana bafumbizibwe n'okufumbirwa ng'obudde butuuse okiraba abatali bafumbo walau kaanu fuqara ne baba babadde baavu nga tebannakola fa inna allaha subhanahu wataala yugunihim min fadlihi allah jabbagagawaza mu birungi bye
فهو الغني الحميد يمغغا تندزبوا والنهي عن البغاء ووسائله يدلا كمان غابانا بباب ابزد بيونيسا ابزد بانجي بابيراو بابا سبا abana baba bobu wala baba wase abazadde ne bagana naye nga ate bakkiriza abaana baabwe okubeera ne ba boyfriend tokiraba kikwewuunyisa maama nga agamba nti azi omwana wange tannatuuka mwana wange tannatuuka mwana wange tagenda mubuvumbo mweje emyaka oh nedda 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 naye nga ate ayina bakulu be babiri basatu babazaaliddemu awo naye nga agamba nti omwana wange tafumbirwa nga tannatuuka ati bali abalala baina abaana awo ekitalo banti kikulu era ekyo tekimuluma ekyokuba nti omwana azaalidde awo wabula ekimuluma mwana yekufumbirwa ngaakyali muki katuweewuunya kyobalaba eshariya teyinza kukkiriza entegeera zibeereza ezimu era bye bitukanya n'abantu ngaabantu balina entegeera ezaabwe ffe tulina ezaffe bo ne bakanya kutuvuma ne balowooza mbu ffe tugenda kusesentuka ku ntegeera zaffe nga tekisoboka ne bwoba otuggyako omutwe kubanga entegeera z'abantu ezimu si nki si ntuufu kati omuzadde okutegeera nti ye omwana we akiri bamwendako naye nga takoze eki naye nga tamufumbizza kikwewuunyisa waliwo n'embaga emu baseeka gye baaliko bangi ddala baseeka abakulu ne batwala ebintu ebiyitirivu omuvubuka n'atwala ebintu ebiyitirivu okuwasa nga bintu bingi ddala natuuka ewa taata nga abantu bayitirivu nnyo ekidaala weekiri ne babawa n'emmere ne bagirya bano ne batikkula n'ebintu byona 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 ne babiwaayo mu kidaala kati ne batuuka mu nnyumba ne bagamba omusajja azaala abazaala omwana nti kakati tubadde tusaba obakole ki obagatte obasibe ennika nagamba apaana apaana tekisoboka sigenda kubasiba nnika nebamugaba ate taata lwaki naye kati singa w'omwana oyo tutaliiwo ali canada ali london ali mitala w'amayanja singa w'oyo omuwala ayina okubeerawo ekyokubiri n'akadaali mwana balina omusiba akadaali munnange emmere bagiridde dda netandika obbaggwamu mpolampola ngaemmere ekendeera emmere ekendeera ne batuma baseeka abakulu ne bayingira mu nnyumba ne batuula ne muzeeyi ne bamugamba ekyewuunyisa baŋŋamba omuwala oyo gwe baali bazze okunona eyali azze okumunona yamukozesa mu bizinensi ze ekyokubiri nga yamusasulira ne waasula era omuwala abeera we bamusasulira kati muzeeyi ne bamugamba naye kakati taata olwedde oli yakola ki yamukozesa ne waasula yamusasulirawo ye mukamaawe kati tolaba kino kye bakoze ekyeddiini baali badde baakola dda ebitali bituufu naye ne basalawo bajje ewuwo mukole omukolo ogw'eddiini ate n'ebintu bye mwasaba byonna babireese n'abagamba tekisoboka ne bamugamba muzeeyi abaana bano boona obaleka bajja kugenda bende muzeeyi n'agamba oba bagenda bagende naye nze sibasiba nneka lwaleero kati muzeeyi ye tafaayo ne bagenda kukola wabula ye kyafa kiki kadaali nesenga kubeerawo yaganze sigenda kubasiba nneka olwaleero kati muzeeyi ebirabo temubisiimye bibaleese ebitabo byonna twabikkiriza dda era tubisiimye byonna era twabiyingiza dda tuli basiimu bazibu kyemutukoledde mutukubye enkata kati abaana baki tobasiba nnika ne bavaawo nedda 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 apaana paka batuwa olunaku lwe balijja wano olwakadaali nga nesinga akomyewo w'omwana oyo kati omusajja oyo banne omutunuulira n'akusobera n'omuzzaako amaaso n'akusobera n'omuzzaako amaaso bw'obeera nga nze n'oteekako akabaani nti nze zawajituke mugufumbiza mu shariya nga imaamu genda nze era mufumbiza mu maaso ga taata mwamma mwana wange mukufumbiddwa ngamufumbiza kubanga eshariya basufaha etukkiriza obbaggyako obuyinza baimaamu ne tugaba mukufumbiza genda omuyise bulungi allah bawe ebbaraka
Awo gamzi antunuya bwata ngamba maze. Seko baddo saga sisaga mbasibye nika mugende. Ogongo malira omudiro. Ze siva nawo. Ero mukole mugabuga misembera wano bino bakwata ko mukibatu ngamukwata ko mukibatu. Ngamunga mukufumbiza nga Allah subhanahu wa ta'ala byamali byalagira. Maganda za wajituki. Kama amara Allah tabaraka wa ta'ala. Bil ihsan au tasrihin bi ihsan zawajtuki Allah atake mbaraka muzeyi salamu alaykum fitugenze ngatusimbula oyo muzeyi haqa esharia byembaga mbasibya kusaga basufaha abantu basufaha basufaha kye kimuruganda nasi kitegera burungi ne ninga basufaha esharia bajjako obuyinza ولما نسيت الله يزيدنا وبوا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واقصوهم وقولوا لهم قولا أولي وابيرا سفيه تبا موسينت مقولي ينقوي موين مري تم قوى سقاش كما نقول سفيه قد نبا السفهاء أبا بالي موين بيرا يسلب منه الولاية وبا ولاية بمجبواكو نتوقين الإمام ولي من لا ولي له nabiyagamo mukulembeze ya gabo ya taina mugaba katono taina kubanga amugaba safihu iyembaga ngegwa tiwa bawadde kigambo era bagenda beyagala ekiraba no mutwaro baguwanze omutwaro gwa tatu ogwe pichi pichi obemaga mugulete ze mukuwadde nalyo hakatwa dali ku radio nga mpuliza Saudiya ne babuza mufti Omwala yabuza nga akaba nukaba. Na mugamba mufti, samaha to sheikh. Tata wange, ya kagoba basajja kumi na basatu. Nga buli musajja jamugoba, buli musajja jamugoba, buli musajja jamugoba. Na mugamba ate, ya chikola ne kumkuru wange. Sheikh ya mbuza, uliruda, na mugamba ndi Madina. Namga agenda ugambe kadhu ya Madina yasoka kumbuza tata wa sala ndia sala namga agenda ugambe kadhu ya Madina kufumbize tata baba mujiye ko wira okugenda bugenzi wa kadhu wa Madina omulamuzi omugamba akoleje akufumbize uyu tata muve bacha wali wono omwana yakolimira tata we ngagenda kufa omwana nga wabuwala tata we yamulemesa okufumbirwa kusawe semba yo ngomwana agenda kufa na mga tata nga wonemeseza esanyo eliensi nsaba Allah nawe akulemese esanyo eliyenkomero nafa kiyali ka mugambi nemeseza okufumbirwa paka lwentu sokufa non nemese esanyo eliensi nsaba Allah nawe akumese esanyo eliyenkomero mwana nafa nga sabili tata wedduwe kati abantu bafe tuwangalira mu ntegera size ezimu tuina guru babuguru binabo tuina kuguru bapaka inkomero lwe tuuka nga tuguru bana abantu abaine ntegerezo bwe tembofu sibwe kiri tetuzikiza bamawale banji tuina bakwa samanyi manyi paka lebana ategere dini kumpaka okitegera kati gubero ogano mwana okufumbirwa nga omuntu alugwa bendi wakututedda no gukube koti entebe nalwe suba eri wali musondo girabako efirije eri wali mama ente eri wali bajiti kudeda wali one ebisambi bibalese ebiserebe ngoko biri wali engoye za basenga bane gwetatu oli wawa teba kusiba ne bakuba ne batwani mukomera ne tukola nikango kyali ko mukomera no da wishe dako sha bane ukuba kuyikiriza buyikiriza edini ya nabi bane rumuru yakambu walanga nabi bagamba yalita kambu walanga na ye amateka ga Allah byawulira nga gatyobodwa Allahu akbar nabbi yanyiga nga nokunyiga nachu sakala ne bamulanga achusiza idhan tuhkat hurmatullah bwali byalabanga nga amateka ga Allah wali wagatyobodwa agatyo agachurunga jurunga bwati nga nabbi yanyiga nakambwa nava ni mukala kati aba bantu bwe batu wallahi baseka bali wo abakuru abamuna abamu kubasomesa banga bitwesi gadala abasomesa banga abayi byalebegwa yili omusajja Mumsajja uliriza. Hato yoyo tumujjako bujjaki. Wilaya tujimujjako ne tujiwa abaina mu kuki? Kuntegere yenjawulo. Eh na. Abaina mu kuntegere yenjawulo. Tumugabako muwala wengana yatuludawo.
omugaba alifata nojiteka kawo nomuga mugabye ekiraba kati nalinda akadali kenesengawe womwana lwalijja ne batukubira ne tukomawo okumulala ne tuba tulina obuddoko ekiraba idhan esura ebimu kubiyaleta mulimu okutubuulira amakubo agayinza okuziyiza ebyonono bukola ki kati erikubo lyo eyo muzeeyi kye yaliko ayongera bwonone kugenda mu maaso abaana bagende tibagende nze sibafaako ekikulu bagende oba bagenda bagende naye nze sibasibye ki sibasibye nika banne eyo yakyayi gyosiba eyo nika ki gyosiba eyo ekanga kanga abalala bonna gyolaba nti gwosobola ogisiba wekka nedda nedda taata olimba taata yakola kibi nnyo era message eno zisenge mutuukako bannange n'ategeera nesenjera munyiivu nnyo gyali taata oyo ndi munyiivu nnyo eri omusajja oyo bannange wanahayo anilbigai wa wasailihi era essuula eno ya mu makubo agaziyiza ebikolobero okugaana abantu okukola obwamalaaya n'amakubo agayinza otutuusa omuntu ku bwamalaaya gonna essuula eno yagaleeta ekyomukaaga attahadhiru min ittibai khutuwati shaitan attahadhiru min ittibai khutuwati shaitani essuula eno erimu okutwewaza okugoberera enkola n'amakubo ga shaitani wabayaanu era mulimu okunyonyola anna ittibaa khutuwatihi nti okugoberera amakubo ga sitaani tafdi ila suui wa aqibati wakhiima kiwunzika omuntu kimututte mu nkomerero embi haithu inna shaitaana kubanga shaitan la yatruku insaana tereka muntu wa shaana nambeera ze bal yasuukuhu ila maasiyati llahi subhanahu wa ta'ala thumma ila jahannama thumma yatabarau minka au minhu sitaani terekerera muntu okutuusa nga emutuusizza kukola ebibi ebimutwala mu jahannama oluvannyuma bwemala okumukakasa nti emumaze negamba inni bariu minka inni akhafu llaha rabba alalamin nze munange sikumanyi ebyokoze ebibadde bibyo nze ntya allah omulezi w'ebitonde kati so osuula eno mulimu okutwewaza amakubo ga shaitaani ekyomusanvu taadibu ahli lbaiti lwahid taadibu essuula eno erimu okugunjula n'okuyigiriza empisa taadibu ahli lbaiti lwahid okugunjula abantu ab'empisa ab'ennyumba emu bi adabi istiidhaani n'empisa z'okusabanga okuyingira ala lusra nafsiha bo bokka bokka fi duhuri ila lhujiraati nga bayingira mu bisenge almukhasasa lirajuli wazawja ebiba byayawulwa nti kino kya musajja ne mukyala we fadukhulu l aulaada ala abawaihima okuyingira kw'abazadde okw'abaana eri abakadde fi awukaati alfajiri wadhahira wa bada lisha yastaujibu idhna alwalidaini wa aidan fi latfaali albaligina yajibu alaihim istiidhaanu kakulli ahadi lusra nolwekyo nessuula erimu okuyigiriza abantu abefamiri emu empisa ez'okukolagana bo bokka na bokka awaka ti abaana waliwo lebasaba okuyinga eri bakadde baabwe ate abakulu nabo abaana bakuzeemu nabo basaba wakadhalika n'okuba nti waliwo obudde abantu lebakkirizibwa okubeera nga bejjako engoye zaabwe ezimu olw'ebbugumu ekyomunaana almahti ssuura alkarima ila anna salaaha almujtamaci yabtadiu min buyuti alibaada wa ra'su alibaada assala fahiya taharatu alqulub sheikh yagamba almahti allamhu kwekuba nti akantu kaze kamyasayo ekubiddeko almahat min allamh akantu kazine kamyasa mumyasa bwekati
akaina chikakutegeza ntoba enkube jja kamyansa ako kati chigamu chi yakozesa ntie esura yatubbirako mu njogere nyangu yachogerako mu bufunze ntino anna salaha almujtamaa okulongoka kwa society yabtadi'u min buyuti alibada kutandikira mu nyumba zisinzibwamu Allah ujuwide okulongoka kwa society eri ebweru gitutundira gitugulira gitukolera ebyobufuzi okulongoka kweri kutandikira mu nyumba zirimu kusinzani ereesho kingamba buli murundi neri nachogera mu kikubo ningamba wa hatta naba kulembeze abama wanga naba security baina kolagana bulungi nyo naba walimu baina nabaisa bulungi nyo kubanga abawali mbakola chamanyi nyo okutereza mu jitamaa iri okitegedde aba security organs zina kolagana bulungi nyo naba walimu na kubayisa bulungi nyo kubanga omwali mwayogere ekintu kimbwe kiti abadde baze n'obuchipo bwa minuota n'ebikajjo n'amayinja bagendere bekalakase byonna ne babisuulawo ku mulyango kasita Allah yayogedde gaba atusomedde bya Allah ate tugambe ki mujitama agunda ne gukola ki ne gudda mu nteeko abo wali mbe basinga okutebenkeza abantu be basinga okubudaabuda abantu kuli Allahumma malikal mulk tuti mulka man tasha watanzi'u almulka mimman tasha katumwali mbwa asomeyo aya muntu ategeera ntewe obufuzi Allah buwaki wabayagatte ata obujja kwoyo gwabakoze eki gwabayagatte gwabuwadde gwe ne bokolota tosobola bumujjako ate gwasazeewo okubujjako wasairu zonna amakubo gonna agabubeezaawo ne bwegaba weegali Allah bukola ki abujjawo kati abadde agenda okwekalakaasa abivaako okiraba abadde agenda okukoleza edduka lya gundi abivaako tewali kyoyinza funa okugira ngu Allah ageze nti ugenda kifuna sibwe kiri kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana tewali kiyinza tutuuka kugira ngu Allah akoze ki ageze kitutuukeko okiraba saabasomerako ono wali eri mu tafsiri yusufu ng'agamba wa atuuni bi ahlikum ajmain weyatuuka mu kintu yagamba wa atuuni bi ahlikum ajmain olwatuulenaa ne famiry eyo namukoleeki mubaleete wano nebajja mu kintu ate ekyo kyo kyekituufu mwemwagala temwagala agogoge mazima amatuufu wallahi ndayiranga nti Allah teriyo muntu afuna kalungi okujjako nga yagala n'abantu babamuli okumpi bakafuneko eyo ye tabia obwo butonde obwo yagala oba tuyagala eyo kyekituufu buli muntu yenna afunye akalungi era bwe bamulabanga abantu be tabaganyiza kufuna kalungi ako buli omu amutenda bubi sije naba bulungi nagaggawala nakulabwa ne mbaganda be ne mubulamu ki omubwati gwayigiriza okuvuba ebyennyanja omutima omubi gwaki okuvuba ebyennyanja omuntu oba omuyigiriza engeri gye muloba emmale avaako ki walabanga ajja kugaggawala kakusukeko tolaba n'abafamiry bakunenya bakunenya okujja mu kibuga wekka n'okibeeramu bwomu n'ogenda ku kyalo bonna ne bakufukamirira babaze ne batuka n'okulooza nti wabayoola ettaka lwaki bakunyiigira olw'okuba baganda bo obuliddwayo n'omu gwokola ki ng'ogyeko be tujjayo ne batukosa naye kyabuvunaanyizibwa bw'obaako akafo k'otuuseemu abantu abakuli okumpi bakole ki eyo tabia ne bwabeera ali ne bwalibeera najiba ono ne bamuwa ministry ya kaawa owaliyo ministry ya kaawa mujja kulaba nga ekika kya najibu kiri mu kaawa nga n'abasembayo obutono baliyo ku kyalo naye nga nabo bali mu kaawa si bwe kiri yenna gwe bali babawadde ne bwali bayunusa owa imaani ojja kulaba ne bamuwa ministry y'ebyennyanja ojja kulaba nga atisi abali mu famire ya yunusa abasembayo era atisi bo basuubula obutimba obw'ebyennyanja ne babuyisawo bwerere eyo ye aslu yasi bantu kukisussa bususa nakuba nti abantu oluusi bakikutte bubi nnyo naye eyo ye aslu yusufu oyo nabbi wa Allah tasobola kukola byakijinga
uyali nabi wa Allah niwe yamara kutebenkele misiri bwati nga ebintu nabi yaga wa atuni bi ahlikum ajma'in mugene munyite family yange bonna bali kanaani bonna mugene mbalete bonna ni bayingira misiri okitegedde ekyo mbavumye tochagadde ebibya Allah ebibya Allah sewe jiri ebibya Allah bya dini atebya ebitufu ne mageza amalamu bye bijjamu ngojima ojiwa mageza katali malamu obaga ine ntegerenda mu mageza amalamu bye bijjamu era bituulamu nga bwembi ogedde we chokate bitudde mu mugago tebitudde mu bitudde mu woboli mulamu bituulamu okujja ngo ine kizibu oboli wa bya bufuzi kati oboli wa bya bufuzi tebituulamu era oyinza okulaba nga njogerera gubagundi obakubidde ekikopo ninga si kyekyo nze nkubuulira ebituulamu bwongo obulamu sibe kiri seeka naye oli ayagala okunzivunulaga nti mbakoze eki okubidde abasajja ekikopo baaba ninga kyenkugamba naawe kenyini okitegeera naawe kyokola balamu bo tebaliiwo awaka abaana ba mukyalawo tebajjawo awaka tokiraba bana balamu bo bagundi baabato bakoddomi bo baani bajja sibwe kiri eyo aslu obwo bwe bubumbwa okiraba nti buli afunye ekirungi ayagala n'abantu abamuli okumpi bakole ki bekifuneko era babeere bulungi era bwoba olina ekirungi kyonna ng'abantu babakuli okumpi tebafunamu wallahi oba ofiiriddwa genda onoonye omusomo gw'okuyunga oluganda gwe twasomesa ojja kulaba ebintu byonna byonna amusira nga twazireeta zonna mweziri ezo nabbi sallallahu alayhi wasallama yatukana awakawe ng'omu ku bakyala be yatadde waliida omuzaana namugamba wamutadde namugamba namugamba law ataitaha li akhawalika senga kale wamuwadde bamaama babato abakulinako oluganda lakana adhamu li ajirika au kama qala sallallahu alayhi wasallam ishwali sinzofunamu empeera nabbi sallallahu alayhi wasallam amanye obulungi obuli mukuta omuddu agenda afuuke friend allah kuwa mujjana naye ono nabbi amugamba kale singa wamulese mu buddu n'omuwa bano bamaama babato asigale ng'akyaweerezaabo kyewali sinza ofunamu empeera azifuniraba ng'omuntu asigadde mu buddu okuba alongoseza eri bano ab'okumpi ebirungi biri bibiri okumuta afuuke free n'okumuwa abooluganda lwasigale mu buddu nabbi n'alondako kino ekyokusigala mu buddu naye ng'akolera baaluganda bwe tolaba abu talihal ansari bwe yajja ng'agaggawadde ayina ennimiro birahau agamba nabbi bwaha haithu araha Allah giteke Allah wanakola ki wanagirabira oba Allah wanampeeramu empeera nabbi sallallahu alayhi wasallama nakola ki namugamba abeere nga agigabira wa inni ara antajaalaha fi aqaribika yamuganze ndaba ennimiro eyo obugagga obwo bwolina obwamaanyi bugabira abooluganda lwo fakasama abu taliha fi aqaribihi wa bani amihi najigabanya mubooluganda be n'abaana ba taata abato ne bafunaku olw'obugagga bwe yayina okiraba ebyo nabyona biraga abantu abakuli okumpi okuba nga bafuna ku kyengera ky'oba olina bafuna ku bulungi bw'oba olina wakadhalika era omulala gwenyinza okuwa ye saali bunu abi waqasi yali musajja nga akaddi akuze mugagga naye ayina esente naye ayina akaanaaka nagamba ya rasulllah bibiri byakusatu ebimaali yange mbigabe ngaati ye nabbi yamulambula alwadde mulwadde ali kundiri namugamba ya rasulllah ana dhu maali nze ni musajja ayina sente wala yarithuni illa bunati li bwe ntunulamu tiwali agenda kusikira byabugagga bino yonakujjaku omwana wa buwala afa atasaddaku bithuluthai maali bibiri byakusatu ebimaali mbigabe qala la namugamba tobigamba namugamba fashatura ya rasulllah ngabeko hafu qala la nabbi namugamba togaba hafu namugamba fathuluthu ya rasulllah fathuluthu ngabe kimu kyakusatu qala athuluthu wathuluthu kathir namugamba ekimu ekyokusatu naye nekimu ekyokusatu kingi oluvanyuma namugamba innaka intazara warathataka agniya okuleka abasikaabo nga bagagga khairun kyekisinga obulungi min antazarahum alata kusinga okubaleka nga beeryankuta yatakafafuna nansa nga bagenda basabiriza lwakuba abamu bakisussa busussa
kyekizibu kyokka ekibeerawo naye omuntu okuleeta abooluganda lwe abamuli okumpi mukwano gye ne bafunamu si kibi ekibi kukisusa awo wali obuzibu wokka ne mukisusa nnyo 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 wamme omuntu okusembeza abooluganda lwo tekina mutawaana ku kyoyinako obuyinza n'obusobozi era bwe batusookedde ku baaluganda lwo obeera musajja muli azaamaanya nnyo so essuula eno yatuwaayoko kalamuha okutubbirako akamyaso nga hagamba nti Allah yategeeza nti okutereera kwa society okutereera kw'ensi kusimbuka mu nnyumba ezirimu okusinza Allah abantu otereera eri okutereera kwabwe kutandikira wano era sheikhe n'agamba n'agamba nti waraasul ibada ate nga n'omutwe gwa ibada ogukyasinza okukulembera fahiya taharatu alqulub gwe gutukuza n'emitima walmujtama assalihu ate nga omujtama society ennungi ma qama illa ala tahara illa ala taharati nufus society ennungi tesobola kuyimirira okujjako ng'emitima gy'abantu mirungi abantu emitima emirungi bagifunira wano ekitegedde bulungi emitima emirungi abantu bagijja mu mizikiti kati society eri yeetaaga abantu abalina emitima emiramu emitima emirungi emitima emitukuvu okiraba fadhakara subhanahu wataala almasajida wa makanataha ensonga lwaki allah yayogera emizikiti n'ekifo kyagyo wamanzirata ummaariha waruwaadiha walmuallakati kulubuhum biha nayogerano ki na obukulu bwogirabirira n'abantu abaddira emitima gyabwe ne bagiwanika mu muzikiti era nga ekikyakulembedde ibadaati zitereeza emitima gy'abantu aswala bantu kubanga beekutte ku swala bayyanat suura ekyomwenda bingi nnyo naye ndowooza kammalizeeyo nga taibu bayyanat suura essuura eno yannyonyola mujafaatu lmunafiqiina obubi bwabannanfusi bayina jafa babi nagamba wahum mawjuduna fi kulli asrin wa misri era sheikh yagamba nti temulowooza nti abannanfusi bagwawo wahum mawjuduna webali fi kulli asri mu buli mulembe wa misri na buli kifo mu kibuga ne mu famire mulimu abannanfusi abali mu famire naam webali lil adabi lwajib maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ta'a wa tahakum وصورة أدب المؤمنين الخالص وطاعتهم إرسولينو يانيونيولا إنكولا بنافسي بالي بي سامويل النبي وابوي نينيونيولا نينكولا أباكر الزابة توفو جبي سامويل النبي وابوي صلى الله عليه وسلم نام بندرا وعده سبحانه وتعالى عباده المؤمنين حق الإيمان المطبقين لشرعه الاستخلاف وعده سوى عده وعده سبحانه من يمكن يقول أن يسكوى الله عباده المؤمنين عبد بابا كرزة حق الإيمان يقول بكرزة ويودر المطبقين لشرعه يبتك من قول ما تكاغي الاستخلاف في الأرض الله يبقى أن يسكوى وإنسانه أجاجي بس كرزة والتمكين في الدين نكبت بنكرز الدين والنصر والتمكين في الدين والنصر على الكافرين نكبت جبت عسى كبا جيم يشدي ليش سنبايو تحدثت السورة السورة نو يوغي لكو عن آداب الضيافة كمبسة زوج جنوالا في محية البيوت بين الأقارب
wali asdika nabe mikano nabe mikwano mukulyanga tulira wa ebyo ngabe mwabi ulira wa adab jamaa ne empisa zo abamu abawangalira wa mabalira wa wa adabul jamaati almuslima kulliha kal usratin wahidan tibislam balinga familemu ma rasuliha wa murabbiha nga umma buyali nombaka wayo ne yajigunjula yajirabira ekisemba yo khatama sura esura yawunzika asoloka khutima asura yakomekerezebwa bugamba khatama asura tu era boga khutima asura tu bisigala bibimu bi'ilani malikihi malikatullah bi'ilani malikatillah la siche shensomi khutima sura tu esura yakomekerezebwa bi'ilani nokulangira milkiyatullahi lima fis samawati wal ardi milkiyati sama obwananyini bi'ilani milkiyatillahi lima fis samawati wal ardi okunyonyola nokunyweza obwananyini bweggulu nensinti bya Allah yawunziketegeza nti ebyo nabyani bya Allah wa ilmihi biwaqi annas nokutegeza nti Allah abantu byonna bibakola abimanyi bulungi. Era naba nga atubbirako nti atutegeeza essula etutegeeza nti wahisaabuhum ala ma yaalamuhu min amrihi wahuwa bikulli shayin alim. Wahisaabuhum nokuba nti bagenda kubalibwa ala ma yaalamuhu min amrihi kwebyo Allah byabamanyiiko bibakola wahuwa bikulli shayin alim. Era Allah buli kintu kyonna muki mawadhi usurati nur the topics mawadhi mawdhu ya topic ezo zibadde makasidu ebigendererwa sura byali egenderera kati mawadhi u zechi emitwe esura gyali eyogerako emitwe yili gibadde migaso egirimu kati gino gye emitwe taqriru wujubul inqiyadi lima anzala Allah fi hadhihi sura taqriru esura eno mulimu okunywezaawo taqriru wujubil inqiyadi nti kyawateeka okugondera lima anzala Allah fi hadhihi sura Allah biyassa mu sura eno min ahkami wa adabi empisa n'amateeka omutwe ogwokubiri ogubadde mu sura eno bayanu haddi zina mubaddemu okunyonyola ekibonero ekyaki ekyobwenzi omutwe ogwokusatu ogubadde mu sura eno bayanu uqubati kadhifi lmuhsanati okunyonyola ekibonerezo ekiweebwa omuntu atemeredde omukyala omukkiriza gwe gumu ku mitwe egibadde mu ssuula eyo ogwokuna hukumu kadhifi azzawujaati okulamula kw'omuntu atemeredde mukyala we twakulaba watashiriu alli'ani nokuteekawo etteeka lyokukolimiragana bwe kityo mulimu mu mitwe egibadde mu ssuula eno okuteekawo ekibonerezo ky'abafumba ababiri bwe omu bw'aba atadde ku munne ekyobwenzi bakola batya ekyokutaano dhikiru kiswatul ifki mulimu omuntu omukulu ogwa kiswa eyokutemerera maama waffe Aisha dhikiru kiswatul ifki omuntu ogw'omukaaga dhikiru adabi listidhani mulimu okwogera empisa z'okusaba okuyingira wa wujubi ghadhi lbasari wa hifdhi lfuruji n'obwetteeka bw'okukakanya amaaso n'okukuuma obwerere omulamu ogw'omusanvu ogubadde mu suratu nuuru nahyu nisaa'i an ibdaa'i ziinatihinna abakyala okubaziyiza okwanika ebyo okwolesa ebyokwewunda byabwe illa liman istathnaahum llahu taala okujjako kwabo bokka allah beyajjululamu nti abo baddembe okubanga ne baba tebebikiridde ekyomunaana mu mitwe emikulu egibadde mu ssuula eno al amuru bi inkaahi l ayaama min arrijaali wannisa okulagira abantu okubawasiza abasajja n'abakyala bafumbiriganwe baleme kubeera ngaawo nga batwala obudde nga tebafumbiddwa ate emize emibi bwe gyegenda mu maaso
ekyokumi mwenda alhadithu an mudhaharati an mudha an mazahiri qudrati llahi taala fi hadha alkaun alhadithu an mazahiri qudrati llahi taala fi hadha alkaun okulaga oyinza bita ebyamagero ebirago obuyinza bwa Allah mu nsi muno mwetuwangalira ekyekkumi nga gyekiddira ekisembayo ذم احوال اهل النفاق والاشاره الى سوء طويتهم بيو النبي جدوا مجيري ميغاسي جاكولمبدي بيو النبي فا مجيري ميغاسي جاكولمبدي ذم احوال اهل النفاق وكفوميري امبيرا يا بنافوس نيشي 11 وعد الله تعالى للمؤمنين بالنصر والتمكين الله كوبان يالغاني سابا كيرزا وكوباتاسا نوكوباتيبنكزا موسين هذا ما تعلمناه من هذه السورة فنسأل الله أن ينفعنا بما تعلمنا وأن يتجاوز عنا ما أخطأنا إنه ولي ذلك والقادر عليه بمكبي ببدأ سورة النور مروني يقولنا دكتو جينا كبيرا إن شاء الله تعالى نتتاندك السورة إندلا الله جانابا أتصب السزة كبيرا نتتاندك نيو والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والحمد لله رب العالمين.